mu mwaka gwa 2017 ne mu Juni w'omwaka guno. Omukulembeze Yoweri Museveni ng'ayogerako eri eggwanga yasuubiza nti emisaala gy'abasawo abali ku ddaala lya dokita gya kwongezebwa okuva ku bukadde 2.5 okutuuka ku 5 kyokka n'okutuusa leero bino bikyali mbigambo. Ebyo bye bimu ku byawaliriza abasawo bano abeegettera mu kibiina Uganda Medical Association okussa wansi ebikola ne bediima okudda ku mirimu okutuusa nga gavumenti ekoze ku nsonga zaabwe. Bukubirire, omukulembeze w'eggwanga yatumizza abakulembera abasawo bano mu kibiina kyabwe kiwuma n'abasisinkana mu mukaaga entebe ku lw'okubiri ne bakkaanya ku nsonga eziwerako omuli gavumenti okwongera ebikozesebwa mu malwaliro okuliyirira famire z'abasawo abattibwa COVID-19 nga bali ku mirimu okubawa emmotoka ezitali za kusasulira misolo okuwayo ensuwa y'ebyobulamu eri baddokita n'ebirala. Newankubadde batuuse ku nzikiriziganya eno, abasawo beeremye okudda ku mirimu nga baagala gavumenti esookese mu buwandiika ebyakkaanyiziddwako. Mpaka nga waliwo ekikwatibwako mu ngalo kye tufunyeeko saawa zino, tetugenda kuva mu kwekalakaasa kuno. Kati ateekerateekera minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine atubuulidde ng'ensonga eno bwe yakoleddwako. Pulezidenti n'alagira Prime Minister ne bakola n'awandiika ebbaluwa n'agiwa n'abasawo n'abawako kopi naye n'atuwandiikira naffe era commitment eyo kulaba nti tutuukiriza endagaano ze twakola naki n'abasawo baffe. Kyokka wadde akkiriza nti ekiwandiika okuli obweyamo kyabatuuseeko, Dr. Herbert Tuswato omuwandiisi w'ekibiina kya Uganda Medical Association akombye kwebaza eriwa nti si baakodde ku mirimu. Abasawo bwe baalabye commitments ezo aziri ku mpapula ne bagamba empapula tufunye nnyingi, strike erina okugenda mu maaso era twakomezaawo ddoboozi ly'abasawo ng'abakulembeze. Bagamba nti omukulembeze yasuubizza ebintu bingi bw'obitunyira ku lupapula era nga birungi, kiraga nti waliwo wiiru nti yayagaliza abasawo. Naye abeeko essaawa zino byakolako mu buliwo essaawa zino, abasawo bagumireko nti oba oliawo yuna tebikoleddwako mu ssaawa zino, gye bujja mu maaso binaakolebwako. Abasawo era banokudde ne gavumenti ku ky'okugamba nti balina kusooka kwetegereza oba abasawo abaafa COVID-19 baafiira ku mirimu olwo balyoke baliyirira famire zaabwe. And we are discussing and the president has asked us to set up a committee with the office of the attorney general to advise us on the compensation. Omukulembeze wiiru agiyina obuwagazi abulina okubanga asasula abafamire z'abasawo bano, naye ne wabaawo ekiteeso ekyavaayo ng'abantu abamu bagamba nti Workman's Compensation Act egamba oyekka afunye obulwadde ng'ali ku mulimu y'alina okufuna ssente zino. Naye tumanya tutya nti abamu obulwadde buno babufunira mu community oba mu mabaala oba mu bifo ebirala, ekyo ne kireetawo akacyankalano n'abanga kiremye okulemesa abasawo okufuna ssente. Dr. Twine agamba nti akediimo kakosezza abantu batono ddala kuba emirimu gitambula kinnawadde amalwaliro ga gavumenti agasinga obungi. Abasawo wadde beediimye naye ennamba ennene mu ggwanga bakola. Ekyo tetukirabye nti paralysis ebaddewo y'amaanyi kubanga abasinga abasawo actually bakola. Malwaliro kati nga wano nakaseke baba n'abasawo baffe babali wano bakola. Ayongerako nti bano baakugira nga bagumiikiriza ku ky'okubongeza omusaala okutuusa mu Julayi w'omwaka ogujja kubanga ensimbi zaabwe nnyingi eziteetaagisa nnyongereza ku mbalirira oba supplementary budget. Waliwo supplementary budget eyaba intern eyo yo edi separate na enhancement nga abasawo bonna yegenda kutandika mu Julayi. Mu Uganda abakozi ba gavumenti okuli abasawo n'abasomesa be basinga okwediima ku mirimu nga basaba gavumenti okubongeza emisaala ssaako okubatereereza embeera mwe bakolera. Habat Kamoga, NTV kusawemu.